Kuno kubadde kusaba ku kanisa ya Katwe Matters encha ya leero nga Captain William Kamea akulembeddemu. Kamya akalatidde abakkiriza okukola ennyo wamu n'okwongera amaanyi mu kusaba Mukama Katonda kimusobozesa okutuukiriza ebisuubizo byabwe bye baba bamusuubizza. Naye omutawaana we guvudde okuva ku Katonda ne tutamanya nti ffe baayogerako abalina emirimu bibiri tera yituukiriza ebisuubizo bye mu bulamu bwaffe. Naye mu mbeera endala nga tuzze muzaffe yanjogera ennyo ebigambo nga byetuulira mu bulamu bwaffe. Nti ffe tukoze ekimala okulabanga ebisuubizo bya Katonda bituukirira ku bulamu bwaffe. Ono asinzidde wano ne yeewaako n'obujulizi ku mbeera gy'ayiseemu n'okutuuka wano waali. Kale nga wano asinzidde n'asaba abakulisitaayo okukola ennyo n'amaanyi nga ne Mukama mwana ayita okusobola okukyusa embeera yaabwe. Nga ku ntakke enkadde enajja n'ankumbi twagendanga n'obukutiya sibu mukadde wange oyinza okuba ebintu wabimanya. Naye kati tumbalaga ebisuubizo bya Katonda n'okwebaza Katonda byakula mu bulamu bwaffe. Ng'ekitutwala ku ntakke n'obukutiya bwaffe obwo buvaamu sukaali wa kiro ataano. Kwali kutetenkanya okuyiiya tuyinza kubeerawo tutya naye nga tetunategeera nnyo na bigenda mu maaso. Naye ffe Katonda twava dda nga twagala atuukiriza ebisuubizo byaffe mu bulamu bwaffe. Waabeerayo emigaati gye bayita damage. Emigaati egyo twagipakiranga mu kutiyo n'omusajja oyo era nga tugamba tuyinza gitunda wa okuvaamu ssente. Naye twakomekerezanga ng'ate ffe abaagala gitunda ennyo ng'ate n'appetite ng'eri waggulu nnyo ng'ate n'okugira tukwagala. Era twakomekereza n'obukutiya bwaffe tubututte pake wa jjajja ku kabuusu wali jjajja we yabeeranga Mukama amuwumuze mirembe. Ne tulya emigaati gyaffe naye era tetwakomaawo twasigalanga tugamba tuyinza kubeerawo tutya n'okuyimirirawo. Kale twagala okwebaza Katonda maaso gammwe nti yakolera ffe n'omusajja oyo gye twavanga ebisuubizo byaffe tubitandikira ku ntakke enkadde nga tunoonya emigaati gya demeji. Ate era omuntu akkuse era asobola okukulaako naffe twasooka kulya ne tukkuta ne tukula twavaamu nga Katonda atusaasidde netukulaakulana. Kale ffe abayimirira mu maaso gammwe ne mutamanya wa gye tuvudde. Katonda mwakolera ebyekisa mu gw'omusanvu n'alangirira okuwasa mukyala waffe oyo. Yali yaakabiŋŋamba yaŋŋambira ku nsonda awo ne mugamba nti ssebo nange ogw'omunaana nzija. Mwali tukubiddeko mu ngalo. Ekyo kitono nnyo. Kami ayongeddeko n'afalaasira abakulisitaayo okwebazanga Mukama Katonda olw'ekyo ky'abawadde. Olwo naye asobola okubongera ku ebyo bye balina. Ekituukiriza ebisuubizo ekisooka kubeera okusaba nga tusabira bisuubizo ebyo bye tusuubiza okulaba nga bituukirira ku bulamu bwaffe. Ensonga endala etambulira ku kwebaza Katonda olw'ekyo ky'ati atuwadde ekitono ne tulyoka tutuuka ku kinene. Agala okubazaamu essuubi mwenna abali wano nti Katonda ajja kutuukiriza ebisuubizo bye yatuukiriza ku mmwe oba ku ffe ffenna. Naye teri kisuubizo kigenda kutuukirira nga naawe tuweefuddeko era nga tukozesezza maanyi. Sala yange gye nasaba nasabanga nti Mukama bw'oli mbeera n'enfuna maama wange alirya buli kyayagala. Era neebaza Katonda ali mukakafu nti maama awumule mirembe kubanga yagenda okufa na Katonda akyusiza oluyimba nga maama atusobola okumuwa kyonna kyeryagala. Okusaba kw'omulundi guno kutambulidde ku mulamwa gwa kwebaza n'okusinza. Tone Mayanja, Delta TV, amasukkulumu.